Muga kulembedde amasengejje olunaku olwa leero. Genere yawandiikidde Lord Mayor akabaluwa ng'amujjukiza nti bulijjo amuyamba. Era ndowooza Yesu ng'akimbadde mulaba omukulu atambula bulungi, Lord Mayor nga tewali amukuba ku mukono. Awandiisa akalala n'atuma n'omwogezi. Yali agudde mu mugga n'amuwa omukono n'amusika. Lukwago bw'oteetonda tugenda kuyiwa bwino w'omulala naawe otye. Bulabye nti tubadde tutambula bulungi paka ono waagali nnyo gye gava. Bakansala batabuse olwa sipiika gwe bayita omubbi w'ettaka okwagala okukulira akakiiko ate akalikuuma. Eyava e Buddu n'azimba akeedi mu Kampala kati alumbye Nansana. Ekituuseeko tekiri waffe wano wokka. Amenye ekikomera ku ttaka ly'ekkanisa. Engeri eno ey'ekibba ttaka esusse. Bwe bamugambyeko n'aduula. Ate munandoopawa. Omugagga Drake Lubega oba toli waggulu w'amateeka.